mbo yanoba da it went right wrong ororufu mchimanyo oruzungu bia getting along kale kambi ogere mu Luganda yanoba de wakasirie era nelinya lyakasira nato dija kuneza mali ya mkankule no musajja mukusoka na mulabira nga mubi ngatajja kwago masogo mwenna muli babi munazalaji mali ya mutebaina mwili munga bwebali abasatu oliyo namba nya ya ine chiduka bawa muteka mu center mfoka singako kati bano bwe busungu bawuli lwachi omubi afumbirwa nga fetu ina basajja mali ya myano badda no musajja avayo chovula banga kula live nga tali woli musajja zene unya omwalo okoloti embaga enkera no gena kula live nze nabaga mutamali ku neto ndo muzimu kwante kunna kiriza mfumbirwa nga sinna fumbirwa nga sinna funa muntu anyagala love endala entufu bwe muda neto ndo musamba gwange temugenda fumbirwa kabe ba stesha kabe ba irini bani okujja ku muntu ya neto ne yali ali na matovu yali mbufumba ali na matovu ya neto ndo yanga big voice ndo de ne message wange ndo Geoffrey Utaya ka mfumbirwe ne mugamba gendo fumbirwa omukomu buli na fibi acha newanika ko newalika aba